Okumala ebbanga lya myaka 31 okuva ekitongole ekivunaanyizibwa ku ssolo z'omusolo mu ggwanga Uganda Revenue Authority kitandikibwawo mu 1991 kibadde tekirina byuma bikalimagezi ebigereka omusolo ku bintu ng'ebbanga lyonna babadde bakozesa maaso era ng'okugereka omusolo babadde bateebereza buteebereza. Ebbanga lyonna kino kizze kireetawo okusika omuguwa wakati w'abawabi b'omusolo ne URA olw'okubagerekangako omusolo omungi kyokka nga tebategeezebwako ki URA kwesinziira. Uganda Revenue Authority kyadda kyetongozza enkola eya tekinologiya esookedde ddala ey'okugereka omusolo okusobola okumalawo ekizibu kino. Tugenza okulaba nti waliwo ebintu ebiyingira mu ggwanga ate nga bya bulabe nga chemicals. Kati tulina machines ezisobola okulaga nti chemical eno gye baleese erina obulabe. Bano abakozesa abatujju basobola gikwata ne bakolamu ki bomu. Kati ebintu ng'ebyo Agnes Nabwire agamba nti kabadde kaseera ka kusoomoozebwa naddala nga beesigama ku bibabuulibwa bannannyini by'amaguzi okugereka omusolo ng'oluusi babadde baweebwa obubaka obukyamu. Mu mateeka ga customs waliwo ebintu bye tuyita prohibited goods tezirina okola ki okuyingira mu ggwanga. Naye lwakuba nti ebintu bino biyingira luusi biyingira mu booda bize paka mu bonded warehouses, abantu tebasobola okukakasa nti ebiyingidde bya bulabe kumalako nga kukozesa ki sayansi. Ekyuma ekitongozeddwa kyakusookanga kukebera bintu nga tebinnagerekebwako musolo nga basinziira ku mutindo gw'ebintu nga kino kyakuyambako n'okukendeeza ku ssente ezibadde sasulibwa abantu abamu. Fe URA twagala nti bikwatagana n'omutindo naye nga beeyi zaazo zentuufu. Kati ekyo tukozesa science okugaa nti eno saati cotton eri saati polyester. Kati saati ya cotton ne polyester UNBS will clear them, ziza kuyingira quality ziyingidde. Naye kati nze ng'omusolozi w'omusolo cotton esasula okusinga ki polyester. Ebintu byonna ebinaateekebwanga ku kyuma kino byakusookanga kuyita mu kitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo Uganda National Bureau of Standards nga kino kyakuyambako okumanya omusolo omutuufu ogugwana okusasulibwa. Titus Jemba, BBSKATI, Ageesigika.